akutte omuswadi togaana aba ayolikira kutala awo abana akalaggajalira bayinza okuba emivule bwegiba emisukka mooli. Nze Dokita Kebbi baligyenkoona balamaga bamikwano tuli mu Ensibuko. Ensibuko yaffe leero ekoleddwa nga 7 tukyali mu zzooba erya Mugulansigo eddaaza 2022 yalamula. Ensibuko yaffe leero ekutuusiddwako n'abakyala Nansubuga Betty wamma n'abakyala weebale nnyo ate weebalire ddala bakajita bakakasirye babikulya balungi mirimu mbikuma okulyamu n'enkulyowa omwoyo. Bamikwano nga bwe ndi dokita omutendeke ate bwe tuyingira mu by'okunoonyereza ogwo gwe nagunjukira dabayo omusimbu agunjukira kigo. Olwaleero ngenda kubeera nga nkunnyonnyola ennono y'erinnya Nalukolongo wowe yatandikira ate okubeera nga ne kaakano mujogera naye nga batono ddala ate abayinza okujogera. Maze ebbanga nga noonyereza ku nnono y'erinnya lino naye ekyenjawulo kiri nti buli mutaka yenna gwentuukako munnange batono abayinza okunnyonnyola ate n'abakugamba ennono nabo ate mwattu balumagamaga ng'obulevu bw'embwa. N'olwetuwaana okulaba nga tuzza ebintu bino butambi ng'obudde bukyali abali babayimanyi bwe balituuka ne bakkirira ezzangu etagenda badda tuliba tetukyamanyi nnono yaabyo. N'olwekyo kyenva neewaayo okubeera nga mbaweereza. Mukwano gwange omwami Kiwanuka Mulumba yantegeeza nti ennono y'erinnya lino eva ku mugga mu kitundu kino kulongola nga kitegeeza okwetooloola. Omugga guno gw'olaba gwendiko gwe Nalukolongo gugenda gwekoolonga. Okwekoolonga kitegeeza nti gugenda gwetooloola ennono y'erinnya lino ate Nalukolongo. Nga bwe nali mbuuliriza n'okunoonyereza kwe mbaddeko baŋŋamba nti omugga guno ate mwana wattu gutandikira ku luuyi lw'omu Kyaddondo oba essaza ery'omu Kyaddondo ne gugenda nga gwekoolongola mpola mpola ne guyingira mu Busiro bwe guto ne gulyoka gugenda eyo mwenna gye muyinza okulaba. N'olwekyo nze ndiwo okubeera nga mbaleetera kawonvu n'akaga okubeera ng'omanya omugga guno nga bwe gutambula. Bamikwanira bwe nali nnoonyereza n'enfuna ennono ey'erinnya eddala omukyala Andi Jeeni yantegeeza nti erinnya lino liva ku mwami eyasookera ddala mu katale ak'e Nalukolongo eyatundanga ebyennyanja ate ebyayitibwanga enkolongo ng'agamba nti oyo omwami yavaako erinnya lino era erinnya Nalukolongo nga liva mu nkolongo ze yatundanga. Atamanyi nkolongo leka nkulagirire enkolongo bwetera okubeera. Bamikwano enkolongo kiba kika kya kyennyanja naye tegejja nnyo eba nzirugavu n'obubala obwa kyenvuyenvu mu lubuto. Anoonyereza ate ku nkolongo bagamba nti amasavu gaayo ga kyenvu eba n'amagumba 3 nga n'omutwe gwayo gukaluba nnyo so nga bw'ogulya bagamba nti guunyanga ttaaba. Lyaguliddeko kyenjogerako oteekwa okubeera ng'okimanyi. Enkolongo eyali alidde ku mutwe gwayo guba guunyanga ttaaba. Omuganda erina obugumba obulinga obusaale era bwa mutawaana nnyo. Eggumba lyayo ery'oku mutwe liyitibwa Kongo era eggumba eryo bakugamba nti etambulira nnyo enkolongo eyo mu bitoogo ne ku ttale naye teri kya nnyanja waliwo ebyennyanja bye tuyita lunokola ebinokola amaaso mu birala n'okulya ebirala. Kino ekyennyanja kye bayita enkolongo teri kya nnyanja kisobola kumira nkolongo kubanga amagumba gaayo geewanga nga jjiya ez'emmotoka bwe wabaawo ekyagala okugimira olwo nga kigivaako. Abakimanyi eggumba ly'enkolongo lya mutawaana. Bamikwano enkolongo eriko biyitirivu
era akafukunya akagula mukono naye nno nyinza okubeera nga leero wano siisukkewo naye ne nkugamba gwanyumirwa obutambi buno beera ng'oyita ku mukutu gwaffe ogwa YouTube channel ky'okumanya obeere nga weeyongera okuyiga omukutu ogwo gendayo owandiikeyo ekigambo ekyoto ky'okumanya subscribing ajja kubeera ng'onyumirwa obutambi obw'enjawulo nawe wayagadde okusiima teweerabira ennamba yange engikuwa 0773 27 6 27 ennamba eyo kuba oyita era ojja kubeera nga akasimu konna kossaako kajja kubeera nga kantuukako abange mu mbeera enzibu akulunga amalusu ng'enkuyege ey'ekyanda okugivunnuka temuva mulagirwa akunoonya muliraba okukonkona muligulirwa anoonya ensiribiiti naye kyavayolekera omusizi nze noonya lubiriizi lwali era bino mbyetegudde kabutuzi bwe yeetegulamu oba oli awo nnyini nsiriba baffe empologoma ya Buganda atawangale